sure ne tuteekawo embeera Munnayuganda asobole okuba ng'ayimbirako mu arena ng'arena bya ddala. So sigamba nti omuntu ategese show ate enkuba etonye ate oli azirisa ali ku ccupa. No, omuntu alina okutegeka show mu auditorium y'abantu 15,000 oba 1,000 ng'ali sure nti enkuba ne bw'enaatonya nga ya kibuyaga show will happen. That's what we want to see. Twagala okulaba ku ggwanga lyaffe nga zirina one of the biggest awards in the Africa. Awards ez'amaanyi ng'omuntu ava eri ajja agifune kadde ya celebrating. Twagala obirabako nga biri Uganda wano. Twagala okulaba ku muyimbi wa Uganda ng'alina respect where we call each and every one abaasookawo, abaliwo, abagenda okujja nga ffenna tutudde mu kifo kimu, we celebrate each other. Abafirika, Africans, abantu aba batukonkwalinga oba abantu aba batuleetamu ebintu ebingi ebyo batuleetamu entalo and division. But division does not add anything on anybody, but it's only love that can add on someone, and we need to confront love. I thank you guys. Thank you so much. You know, mbade saagala mwami Mukaabya ajje buzibu stage ayimbe. No, we need to give him his flowers when he's still alive. Ebyo celebrating abafudde bikome, kati abantu tubawane, tubajubise omuntu afiringe love. Mukama bali bamujjuludde agende nga akimanyi nti nayagalwako. Today I want to celebrate the legend Material Imana mukubireko mu ngalo z'amaanyi. Ayambadde UNMF asupportinga obumu obw'abayimbi. Mwami Lord Fred Sebatajja kudda nawe nkwogereko ekigambo kimu bibiri, but for now I want to welcome the legendary Wile Mukaabya Mangi Manga, the one and only Rasta. Mwami Mukaabya asooke bakuwe gita. Omanyi, we have to respect these people. So many artists of this generation tuyimba buyimbi ne bana basajja, they took time to know what music is. Later on, ladies and gentlemen, njagala muwulize side ya Mwami Mukaabya endala gye mutamanyi. I'm coming back. You know, time Katizengendo taking over. I'm going to welcome Mr. Lima. Malizeni, I welcome the legendary Omami Fred. Make it for now. So ketulize mangi, manga, negu. Mwami Mukaabya bitibwa bimazeyo. Bimazeyo. Mangi. Maha. Negu chali. Engalo za mangi. Nga sinaba kugenda mu maaso kuba ekiti guno sooke ffenna twebaze omukulu Kenzo yateekateeka ekintu kino. Abantu bangi babasimba bamaze kufa, naye nze kino kyensoose okulabako nga basiima omuntu omulamu. Era nkwebaza nnyo okulaba nga ffe tuli wano nnaku lwaleero nga twebazibwa olw'ebyo bye tukoze. Kyenkakasa obulungi nti abali wano mwenna muliko ku lwaffe olw'ensonga singa tetwaliwo era omukulu oyo Sebatta tetwamusanga mu music kyalibadde tekisoboka abavubuka nga bwe balaba muli wano okusobola okubeera nga tuli wano, naye olw'amaanyi gaabo bwe twasangawo nga basobola okulwana kulaba nga nange ndi wano. Era kayimba kano kengenda obbakubira kenatandikirako nga maze okusanga mukulu Fred Sebatta nga akuba emiziki egyakabiri, nange neŋŋamba kankubeyo tukayimba era kano kengenda obbakubira.
wange mama bawulira batya mikwano gyange kinnuma kinzita kindi bubinza kinzikunda kindi bubi muganda wange kindi bubinza kiterere mukazi bwe mugamba kosebamuga anangiri kubanza n'omuyambi wange ndagala mugambe kunga nammwe we muli osanga ensonga zino tuzitereza kinnuma waliwo abaaliwo waliwo wane yaliwo muva wala kale njagala oyo wakiri yawulirako obuwulizi muva wala yangusu kayimba fwenne yakawulirako banange tekundekeyaiso yaliwo muganda wange mukazi bwe mugambako sebwamugunga anangiri kubanga n'obuyombi bwange njagala mugambeko nga nammwe bwe muli osanga ensonga zino tuzitereza kinnuma bannange nga kimenya bannange nga kimenya bannange obugalo omugalo oyo omwana oyo wakabi ate manyimuza kunyimbirako kindi bubi muganda wange kindi bubi nesitere mukazi we mugamba kusibabugunga anangire kubanga n'obuyombi bwange njagala mugambeko nga nammwe bwe muli osanga ensonga zino tuzitereza mutuufu kinnuma kindi bubinze kinzikuka kindi bubinze kinzikuka alenga wange yoyo obakabi kinnuma kinzika kindi bubi muganda wange kale nga kyenewuunya abaganda bange ompaka sitakula gwe wakawa nonyama takula munyo sikakigwe konna naye nze kyenewuunya bwaba twagaba okuyingula asinga mumwegge omukyalo bannange nga kinzika kindi bubinze kimenya ati kindi bubinze kinzika kimenya badde banyoze tuyibakayima tebalina kayanda wana mubiire gwa abatasobola yadde okuwulira kayanda gayiba kinnuma bakayanda ona agenda kuyimba kayanda olira otya musowaani yange kayanda olira otya musowaani yange mazima neweerijja mukyala wange enze kulaba kwegwe kayanda wange kayanda olira otya musowaani yange kayanda olira otya musowaani yange kurenedi olira otya musowaani yange walayi kinnuma kindi bubinze kinzita kindi bubinze Zaimukabe yandisabye akamotoka yandisabye akapikipiki yandisabye akayumba n'omuwa n'atakwata musuwani balasolire otya musuwani yange mukabya balasokwata otya mukyana kyange kindi bubinze kinzita bali tuli awo bwebyo ebigambo bulemedi yatuse yabuse paati tugenda okulaba katerabina bulemedi olira otya musowaani yange
bannange mugamba nnyo mbu nze ndi mukulu tusooka tulabuuza oyo alina emyaka emeka